Chitalo nyo, chitalo dala. Lelo mbalete the list ya ba celebrities betufiridwa mu Uganda kuva mwaka gwa 2023 paka mwaka gwa 2024. Kunambe mu tuinako Isma Olaxis. Abasinga obungi ku fego Twitter jaja ishuli. Ngamanya gagadala ye Ibrahim Tusubira. Eye yajiteka ko guard bwe munatomeregana. Ngoni ya tiwa mwaka guwede ichanja Central Division mu Division ya Nakawa. Sawa zaali satu neda shikaviri. Ngoni ya imu motoka ye ya muwewa Hamis Chigundu mu mwaka gwangu mbili muaviri mugumu. Kunamba bili tuina kuka Tolu Bwama. Omuzira Fumbo ono yaliko MP wa Lubaga South yafa mojoni womwako guwede era yafira awawe kubijia enkozi. Kunamba sato tuinako Evelyn Lago Nakabira. Ngoni ayimu imbi mulungi elanga actor oba mzanyi wa cinema mulungi nyo. Yafa mwaka guwede oba nkumebili mwabili mwezatu. Ngana ye yafanga 17 September yapira ku myaka 40 ngobuzi wa sawo bagamba ntino wava ku kidney complications obuzi wava ku nsigo. Rest in peace. Kunamba nya tuinako Baby Gloria abasinga obungi abavubuka baliwo kati bamanyi nga yakola ngenyo obulango bwa Movit ebiseera ebyo. Ngono abadde muyimbi elanga Vixen nga yafa omwaka guno nga afudde mwaka guno nga 3 June 2024 lwali lunaku lwa Monday. Omubiri gwe gwakomezebwawo Uganda nga 8 June era omwaka guno gwennyini 2024. May her soul rest in peace. Nga tatina genda ku namba 5 njagala kubajukiza nti wano ku G9 cast tuwaita all the news agali latest nga kugasene entertainment gossip, so don't forget to like and subscribe. Ku namba 5 tuinako Tamale Mirundi ngono yabadde akafa bambi. Baba ani afudde ani afudde ngoni ya fudenga 13 omwezi guno gwenyini ogwa Agosti 2024 mwena. Mukwano gw'abanji ono yafiridde ku myaka 6 egy'obukulu era nga yafiridde mu ddwaliro Kasubi a hospital. May his soul rest in eternal peace. Kye nkugamba omusajja ali mu meeting mu interview ajja kukwata bulijjo takwata. Kakati kwe chovoko, katika kwa kanyo kukwata, kwe itamu simo jomu labi wani.